Abalamuzi ba kkooti etaputa semateeka bataano bakkiriziganyiza n'abatwalayo okwemulugunya kwabwe nti omuwendo gw'abaaliyisa baali batono ddala. Okusalawo ku musango guno kukoleddwa mu bitundu okuli eky'omulamuzi Eldad Mwangutusha ne Stephen Kavuma mu kkooti ebadde ekubyeko obugule. Abalamuzi bagamba nti Kadaga yandibadde awuliriza okwemulugunya kw'ababaka abasatu okuli ne Katikkiro wa Uganda Amama Mbabazi nti ababaka abaali mu Parliament baali batono ddala. Without quorum in the House is inconsistent with and in contravention of Articles 2, Sub-Article 1 and Sub-Article 2, and Article 88 and 94 of the Constitution of the Republic of Uganda. Ate tumanyi nti abo abatasanyuse bo bayine dembe okugenda okwengera mu kkooti eddako. Naye kati bwe twogerera kati tusanyuse nnyo kkooti kyetukoledde. Abo bonna abaddugavu abalina empisa ezaffe nti omusajja awasa mukazi tawasa musajja banange tukaabe kubanga kibi nnyo. Abalamuzi bagamba nti kino kyali kimenya ennyingo za Paalamenti okuli eyokubiri, ey'ekinaana mu munaana n'ekyenda mu nnya. Abalamuzi beesigamye ku Katikkiro Mbabazi n'ababaka ababiri abaamuwabula naye n'atabawuliriza. Okusalawo kuno kuba kuyimiriza etteeka lino erikozeeko emyezi etaano gyokka nga mulimu n'obuwaayiro abaaloopa omusango guno bwe beemulugunyako. Abatasanyukidde ensala eno kye mmanyi basobola okugenda mu kkooti eddako kubanga amateeka we gali ne constitution weeri. Abasaayo okwemulugunya kuno kuliko Professor Joy Olaka Onyango, omubaka Fox Odoi munnamawulire Andrew Mwenda, Professor Morris Latigo, Dr. Paul Nsubuga Semgoma, Jacqueline Kasha Nabagesera, Julian Pepe Onziema, Frank Mugisha Nabalala. Ebago lyetteeka ku Bisiyaga President Yoweri Museveni yalisaako omukono okufuuka etteeka nga 24 omwezi ogw'okubiri omwaka guno nga kyawa abalwanyisa omuze guno essuubi ery'okubigoba kuno. Can somebody be homosexual purely by nature? Their answer is no. Bo ababaka ba Parliament abaleeta ebbago lino okuli David Bahati bategeezezza nti bakulize essaawa yonna. Naye tukakasa bannayuganda nti ffe tulowooza nti omusango guno mu kkooti gulize kubanga abantu baali mu Parliament ku lunaku olwo buli omu yasayininga. Tujja kusaba Attorney General agende mu Supreme Court tuchallenginge case eno. Era tuli determined nga bwe twali lulinga tuyise etteeka lino kubanga ffe tuli sure nti twaliwo twaweza kola mu ngeesukka n'okusukka, naye bo bwe basalawo ne bayita mu bukodyo bwabwe ne bagamba nti bamemba ba Paalamenti ba tebawera. Bwe balikomyawo we tulifa abaliyisa luli era tujja kuliyisa etteeka libeewo abaana baffe tubalokole obutagwa mu kikemo n'ekibi ekya Sodoma ne Gomola. Mubereba kubanga nze ng'omusawo sirabira ddala lwaki nva wano nenda bomusajja weebirifu nengenda nengamba nkuwasiza lwakuba abazungu eri bakikola nze simu sirimu kopikopi soba kukopa kintu ekyo. Banja ga tugende mu Parliament buli mubaka yena ayimirizo mukono bamulabi omusiyazi ayimire wano notari musiyazi ayimire turabe ani okusokera ku prime minister okutuka kwali kubabitegeza batena good omanyi semu kaba chenjaka tumanyenti MP aveno achikira bantu beno ye yasaramu abakazi tabagala akagenda kutsiyaka point okiraba yeah kubanga kine kintu chokuya mulukwe ne tugenda mu Parliament ne tuise teka lyafu ate banafe ne batwe kweka mu kubanga kirabika bayinza kuba bafunya akantu mazima ne bagamba nti ekintu bakisalemu. Matthias Rukundo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Yes.